Buli mwaka mu mwezi gwa Gatonya mama wa Buganda n'Abagereka Sylvia Najinda abadde ateekawo ekisaakaate nga kino kize kigunjula abaana b'eggwanga wamu n'wa Buganda empisa n'ebintu eby'enjawulo ebibasobozesa okutwala obulamu bwabwe mu maaso nga kino kize kitambulira ku miramu egy'enjawulo. Olw'ekirwadde kirumi mama ugwe ekyakosa ensi eno ekisaakaate kino kyali kyayimirizibwa nga kino kyakosa nnyo abazadde olw'abaana baabwe okuyigiramu emize emibi. Oluvannyuma lw'okusoomoozebwa kuno okuggwaawo maama wa Buganda n'Abagereka Sylvia Najinda nate yakomezaawo ekisaakaate kino nga kya mulundi gwa 16 nga kitandise olwaleero ku ssomero lya Muza High School e Kabembe Mukono nga kyakutambulira ku mulamwa ogugamba nti okuttukiza obusobozi obukusike ku lw'enkulaakulana. Abazadde bajjumbidde okutwala abaana baabwe mu kisaakaate kino nga bano babukeereza nkokola ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo okugenda okukyetabamu nga mu bano mubaddemu bannabyabufuzi abayimbi ab'enjawulo ababadde bakulembeddwamu omuyimbi Misa Kisimakula nga bano batubulidde lwaki baleese abaana baabwe mu kisaakaate kino. Ate ekirala n'okusobola okusisinkana abantu okukola emikwano emipya egy'enjawulo kati waka atusitite gitujiri so kitwandiise netiwaaki kikunja omwana nnaga nga nafu nilikuwa nekitambuka sana njagala baiga empisa kyekisooka n'ekyokubiri ekituufu jjajja waabwe Dr. Sarah Nkunge yagambye baleete. Obwedda buli musaakaate atuusibwa ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo akeberebwa okusobola okulaba oba ebyamutumiddwa bituukirizza ng'abamu ku bano batubulidde ng'olulimi lwabwe Oluganda oluzaliranwa nti lwe bagenda okusinga okussaako ennyo essira mu kisaakaate kino. Nina musaakaate kubanga ayagala okuyiga emirimu nga okulima n'okufumba. Njagala kuyiga Luganda, njagala kuyiga okuyiga ebintu bingi because like my friends abazze kuwano they have come back at school and they have really learnt a lot like last time we had a project for CRE. Sabagunjuzi w'ekisaakaate kino Oweekitiibwa Rashid Lukwago wamu ne nabagunjuzi John Takawalya Muganga mu kwogerako naffe bakakasiza bazadde nga bwe bagenda okugunjula basaakaate bano nga beesigama ku miramu egy'enjawulo. Mulamwa ogw'enjawulo kutukiza obusobozi bw'abaana baffe era twagala ekisaakaate kino kibeere nga ettaffaali ekkulu ennyo okulabika nti obuntu bulamu bwongera okunywezebwa. Nabagereka maama waffe alwanye nno ekiti ekigambo obuntu bulamu nga twagala abaana baffe okuva ku myaka 6 paka 18 obuntu bulamu bazaale babe nga basobola okuyiga ebigambo olulimi kubanga olulimi y'entabiro esobola okubayamba okwongera okujja wano ne bajjajjaabwe abantu bonna abakulu babaliko kakati ekimu ku maama basinga okwagala kwe kulaba nti abaana be wakiriremu avaayo ng'alina by'ayize. Ssenkulu wa Nabagereka Development Foundation omukungu Andrew Adrian Mukiibi ategeezezza ng'ekisaakaate kino bwe kyetabiddwamu abaana abali mu 5 nga baagala abaana bekkiririzeemu wamu n'okubeera n'obusobozi mu buli kye bakola. Era nga ekyenjawulo mu kisaakaate kino tugenda okwongera okukkaatiriza obutetenkanya bw'abaana n'okubanga bekkiririzaamu kubanga kye tuzudde emyaka 2 gye twalimu mu muggalo twalaba nti abaana bakosebwa nnyo omuggalo obuzi. Abamu za High School e Kabembe Mukono ekisaakaate kino gye kigenda okuyindira nga bakulembeddwamu omu ku batandisi b'essomero lino Joyce Nakijoba bakakasizza Obuganda nga bwe baaniriza abasaakaate bano n'essanyu. Twebaza abazadde abatuwadde abaana abazze mu kisaakaate tutandise okubaresiibira bannange tubasuubiza nti enteekateeka zonna ziri bulungi. Kalo Nakibuule y'abadde ku Radio TV Amasukkulumu.